Okay, mbala moseza nyo, mwena basebo. Nebanyabo, yona jemosinzira okubanga munda ba na yona jemu wanga lila, basira masalamu alayku wa rahmatullahi wa barakatuh. Ataba nzikeze ndala, omuka mayeba zibo. Na kuruwa lero, ganzize, okubanga njagala tuwaye waye moko, togerene kusonga ezimu, zigenda maso mugwanga. Bintu benji, ebiri mukutambula, ngapigenda maso. Ebimu biyungula amaziga oba ebimu biteeka amaziga ku bulamu bw'abamu oba ku bulamu bwa bannayuganda nga bingi byesinza kwogerako oba okumenyamenya naye nga agwenga munnayuganda atunuulira ensonga osobola okuba nga olaba ebitambula so, olunaku olwaleero nzizira okuba nzize siryoke kubanga nyina peini nyingi nyonyonyonyo ku mutima nyonyonyonyonyonyo peini zenyina ku mutima. So disclaimer, bine bigambo ndingendo kuogera byange nga sama Uganda, nga mwana Uganda, nga lumiriru ensiye, eranga alaba buli everything echigenda maso. Mbabuzako, buli omu woli angenda kusaba, a sharing a video, tusobola kubanga tutandikira wamo. Baganda bange, obudde buno, tuliba na Uganda, abalaba buli echigenda maso, abamanyi. Buli echigenda maso tuchiraba nobwe gendeleza buli chimwe echigenda maso tuchiraba. Na ye waluwo abantu right now. Abe oba nchogere ntia bonga bewa deyo. Kubanti bagenda kusasulwa okubira nti baino okujaba nabo kumulamwa. Baganda bange. Botwali tutandika oba buli muntu eya yingira kusitruggle. Oba buli muntu eya joininga kyagulanye tewaliwo bayita. Baganda bange tukolera mu risk ya manyi na darafa abantu abatambula ne kyagulanye teri ya Twitter teri muntu atusasula twewayo kukolerera nsi yaffe naye waliyo abantu abesuleddeyo gwanaga mba baganda bange okubeera nga basasula abantu okubeera nga bayina okutumala mu amaanyi waliwo abantu abatunuulirwa nga bali badabiddwa nga abantu abobuvunaanyize wabulanga bebamu kubenyigidde mu nsonga yokuba nti bayina okumala mba na Uganda amaanyi. Bana Uganda, tumaze mu busibe bw'obwongo emyaka 40 nga twasibwa obwongo nga tetumanyi kigenda maaso. Wabula abavuddeyo okwewaayo okulwanirira ensi yaabwe n'okulaga bana Uganda ekituufu bwe kirina okubeera. Bali mu kukozesebwa abantu okubeera nga balina okusasulwa, okubeera nga bagenda kujja bannaabwe ku mulamwa. Ngenda kubeera open. M.Nsereko Nsereko. Mbale sagala nyo kumwogera kwa ulusi lisebi singe manji zeni kuogere. Mba sagala tutandika ate tuogere nti ate kuono ate kuliba kuchino. Na ye, oyoyomu kubantu. Aba, abe wade yo wangambe, abe wayo. Okubeda nti, baina okusasula abamu. Okubeda nti, baina okudamu kulaba nti, baza abantu wano mbosibe bobongo. I think achinte chochichamu baganda bange. Mamba nesiri kwa kutuogera kwa amazemu parliament emyaka ejisoka mkuminetano. Muhammad Nsereko njagala twogere ng'abantu kikyakoledde banna Kampala. Gwe nga tonaba guba wajina mitwalo etano oba guba wakino nti oba abantu kumulambo bakola kino. Kisoka olowoozeemu nga muna Uganda kikyakoze myaka bbanga lyamazeeyo. Tunulira wabeera, tunulira wasula, tunulira life gyawangaliramu. Gwe wawooli kikyofuna. Tulina baganda baffe nga ntuula ne mbatunuulira bwenti nga Bobi Boba agamba katife, tuja kuchukole echo. Echo tuja chukola, bukupo kubumalamu maanyi, tuja bamalamu amaanyi. Mwabaganda bafemba vuri na sebo obanyaba andawa. Mwe wadeyo okuwela nga musa zeo kufuma chagulanyi, temo manye chagulanyi ya vawa. Simu mwamuleta. Tukirizeba tugane, no badi, tewali muntu no maso vula kumenya chagulanyi. Ok, chagulanyi wakira naga manti ya bifudemo. Njagala tulowoozenga bantu abategeera nga bantu abakulu. Kyagulanyi bakira ku makyana agamba nti ensonga zino zivuddemu abantu ebintu biri mubivuddemu. N'otunuulira omwana nga awunya, nga teyalidde, nga teyanaabye, naye nga akutte essimu. Ali mu kuvuula Kyagulanyi. Nga akutte essimu ye. Kubanga bamugulidde data wa bwereere, n'essimu bagimuwerede ku bwereere, n'agamba ngenda kumuvuula, ngenda muvuma buli kimu. Gwe muganda wange avuma Kyagulanyi, tomanyi bantu bameka badipendinga ku Kyagulanyi. Tumanyi bantu bameka abayina essubi mu Kyagulanyi. Tumanyi bantu bameka boli mu kumenya mitima ngusubula okuyimira n'okwata essimu yo n'ovuula Kyagulanyi n'omuvuma buli ky'oyagala. My brother, tumanyi maziga g'abantu bameka boyiwa ku mitima.
gwakira ku machano kwa tesimiyo novo machagula nyo kubosa sudo metwale 5 Nsereko lwache metwale 5 yako lwache tajitwala modolo na gule dagala omanyima lwali la mekanga tegali madagala nga abaganda bafe bafa nga bazalibwa nga bamama bafe bafa nga bazala kubanga tuwali dagala Nsereko Muhammad chogame metwale 5 yako wango tuweza kuchepo zamu tuweza kuzisa pongo obo nti asozi kwa tanazitwala modolo na gule dagala Muganda wange gwali mukuvula chagulanye tomanyi bantu bamekabo limu kusabulume kumetema oyo chagulanye mulabanga chagulanye nayo subiri abantu abasuka mu millions abantu abamwina musubi gogoze kuno tandiko okuvula notandiko okuvuma mulabanga chagulanye Muganda wange mumunyinzo kuba muli kugundi kati devo ya kuimba ne eyo level yo kuimba chagulanye yajiva mudda Chagula ya bavu deo na imba. Ta imba bintu wigenda kuyamba jena bacharibe. Agenda kuyamba bintu wiyamba sijo na. Na ye wewade yo kumanti ugenda koze simu kubangu vula chagulanyi. Ne Muganda wange mkugambe bigambo binoti. Abana bola baba batambula ne chagulanyi. Oba abantu bonna bajja kumenka. Bajja kusanga bajja kutusako wuziboli fate wera bide. Oteka obulumi kumitima jabantu. Oteka pain. Oteka maziga. Kumetima jaba antaba uliza chagulanyi. Chagulanyi ntali katikubintu gaba charibe na familia. Wabula, alikubintu biansi yona. Ibintu biya yugira ko, belly presenting a million zisuka 15 wana Uganda. Uyo chagulanyi, gusubulu mula banu mula banga chagulanyi. Nomutu nyanga chagulanyi. Na ye waluo abantu abamu dependinga ko. Waluo abantu nga, chonacho yugira nga chigenda kumuwa pain, eyamani, enyo. Nga chigena muo obulumi nga kugamba nga agenda kutunulira ngo omulabe kisoka first ngo omulabe nambemu nga omulabe nambemu nga agenda kulaba ngo omulabe atayagala ku bantu wabera wenchuka chuka yonna oba kintu kyonna nga agenda kutunulira bobe nyonyo my brother nga tonda bakutuka koze seba soka webuze wajoli osoko tunulire akoze sa wawali koze tukirizo tugane ayo mulenzi oba anyone yenavayo okubanti amuvola Tali yeka tewa kulimba aina backup ya mabega. Okumante asolo kufayo na vanga asolo kongela ulicharibuida kuchagulanyi. Nenga tomanyi bulumi chivu limu kuteka kumiti maji abantu. Tuina abana abalu zinge mikono jawe. Tuina abana abalu zinga maguru gawe. Tuina baganda bafaba fanga tobalaba. Government joyo gerida nekuma uneto meda nga tulaba. Nga tuwami kwata kumasimu. Ngo bujuli zitubwina. Nga ba mutanga tulaba. Oyo mwana jakuja kutuseke chizibu. Nga taina kweyebu zizako. Baganda bangi. Mweleko kusikule mitima java ntu. Aba ntu ba ino bulumi. Ngo kwate. Ok. Oina connection. Solo kutuka kunsiri kwa na kwa mituwali tanu. Walwe ya suze njala. Ulogu baganyo kuna kwa mduwali ilo. Uwa mituwali bidyo walwa mtuwali walwa mkumetano. Ulogu wali mkugwa kuchibanja. Baganda bange njagala tulowoze nga banna Uganda nga tunatuka kozesebwa tumaze emyaka 40 nga tuli mu busibe bw'obwongo ebiseera biri ba politician bajanga na amasuuti nga bakubye ebikalu nga balina obyogerako nga babiraba buno budde fetu biraba fetu ino byogerako nate kigenda kubanga kiruma nnyo walina okubyogerako ng'osasuddwa osobola okujja abantu ku mulamwa gwe nga weweddeyo osasuwe osobola okuvvoola omuntu esubiri abantu muganda wange tusula mu nsi emu Buli kigenda maso mukiraba ebinnya makubo malwaliro tewali madagala amasomero abaana bakya obudde buno osanga amasomero gye gali recently osomero lye Rwengo nga abaana bakya somera mu miti mu buti nga bataddeko butondo bale really kye mugamba mwete mubiraba gwasasuddwa ovole tugamba tobiraba ebintu ebyo tuina baganda baffe basoma ne bamalako nakwate kubonagenda mu bwakadama Nakwate kubona agenda na fulume nsiye. Nga yasoma nga muzadde we yewaayo na yerekereza buli kimu asome. Choka bintu bete mubiraba. Every day wana Uganda. Baganda bafa basuka mu basatu. Baino kumeze wawo mu kesi. Kimugambe bintu bete mubiraba. Bye mwalivudde ne mubanga mwogera ku nga mwogera ko kusinga okuba nti mukozesa obudde bwammwe n'amaanyi gammwe ne time ya mwagaba vubuka. Nga mwera kumala mubaze bantu maanyi. Nga mwera kuvvoola bantu. Tewa kulimba nti waliwo wa NUP oba owa National Unity avayo na vola abantu abantu abo basettingibwa abantu abalina ebigendererwa ebyabwe abantu abo basettingibwa okuva mu bibiina ebyenjawulo kubanga bakimanye nti
NUP nti chivina cha abantu bonna ne basalawo nti baje okubena nti bagenda kuba nti basho nonere ekifaananyi baganda bange tewali muntu wa NUP avayo na vola naye tusobola okuvola tusobola okwogera we can talk tumanyi abazi batufollowing abanga lyonna tusobola okwogera okuva ku makya mpaka ku makya tusobola okuvuma ne byotalabangako tusobola okuwemula byotawulirangako naye tetuli bwetu tyo twagala ekintu kimu nkyuka kyuka ne mu baganda baffe balowooza nti musobola okuvuma tusobola okuvuma mwe babuladi tusobola okubavuma bwe tugamba nti kati kyekino ekifaananyi kitufu kyemwagala tulabiramu ate tayimu egenda kutuukanga okutuwulira tugenda kubavuma ne si bwe tuli so baganda baffe mwenna abayirimbika mu kifaananyi ekyo okuba nti musazeewo okuvvoola bantu namo tuja bakolako naye mwe baganda bange buno budde abaliwo okubeera nti mulina kukakanya kyagulanye mwe babuladi temumanyi muntu gumuli mu kuvvoola I repeat temumanyi muntu gumuli mu kuvvoola nzira muna nchi bagamba oyo takyali muyimbi takyali kulevo za bayimbi takyali oleza kuba kyalibe ntengera kuyimba bakyali bange bavimbe oba takyali oleza family ye wabula aloleza nsi kategwa muddako n'omuvvoola muganda wange Ona kuluma abantu bagenda kumenka jo wangalira jo tambulira kubanga jo tambulira byokola babiraba siba sirwa na Uganda bana Uganda bagukwa amasi myaka menji nyeji ise byokola babiraba ovuma bakulaba abantu budde bono bayina zi smartphone bakula bachokola obudde bono abantu buli kimu bakitaddeka amaso kubanga bono obudde bana Uganda batunulya buli kigenda maso olusi tusidika nenga tusobola kuvaina tuogera atenga mumanyi tusobola okwogera Na muganda wange nga tonaba kutuka koze siwa kubango kola buli chokola soko tulewe kube mutima lowoza bera ne plani endala ogambe okay zino bazibampa bazibaziweddewo chechigendo okuddako nacho chirowoze ko chechigendo okuddako zino zibakuwe zibaziweddewo chechigendo okuddako acho nacho ino kubera ngo chirowoza bana Uganda tubere bagezi bene bintu bitukwata ko fenna fenna tebichali bya kwambala masudi tebichali bya kwambala matai Buli muna Uganda abiraba asobola kuvayo nabyogerako. Baganda bange ono gwe tuli mu kati politics buli wamu tewakyali watali politics era omuntu avayo nagamba nti si politician abeera mu siru mwabi gulanga mmeka kati bya mmeka kyamugamba bwe muntu mwina okubeera eno Uganda baganda bange baganda bafe